Naye okuyimirira mu solidarity ne Machete, abamu ku ffe ng'abakulemerwa nze Kamakoogera, twasalawo naffe tugatte ku baganda baffe abasiraamu tusiibe ekisiibo kino. Nga tukisiiba nga tuyimidde in solidarity oba mu baseruganda ne baganda baffe abo Machete Yasini n'abasiraamu bonna abali mu makomera, era twakisiibako olunaku olusooka, olwokubiri. Naye bannange, ebintu by'okusiiba ebyo, olunaku olwasooka ndowooza nasala kilo 3, naye neŋŋamba nja kusiiba ku lwa Machete. N'olwokubiri, naye negenda owulira nfa, naye nga nsiiba. Laba Allah bwakola ekyamagero. Mbuuza nti kitya? Machete maama we namwegayirira, naffe netumwegayirira, tugamba kyali waffe ogenda kufa. Machete nakkiriza nalya emmere. Kanange ningamba alhamdulillah. Naye era nga twasibayo ennaku nga ziizo. Ate nyina kakyali kange bakayita Magalawo Malo, kaŋamba a ne bwosibayo ennaku ezisooka ezo, Katonda takunyiigira. Ate n'ekirala, waliwo olunaku luli olwa 27, agamba lwa 27, olwo bwolusiiba obawo ebisima olwaleero. Ah, kati ngenda kusiiba ekiro kya leero. Ozanya n'okusiiba awo nogambiro awo balirala okwebaza abantu abasiibuludde abasiiba bannaye. Kwefu yansibuluku. Mbadde ntidde nti yakusiibulukukirako. Yansibululako. Yakusiibulula. Yansibululako. Yakusiibulula. Kwefu bali kunsibululako, naye maama mu nnaku 30 wansibulako olunaku lumu. Lwe yasobola. Si lwe yasobola, bantu just baba tebagadde. Nsinga mujja atayayo. Lwe yasobola. Kale olina gwosinga wano. Alina obuvunanyizibwa, alina bungi. Emirimu emirimu ginkolokoota. Oba kyebagala ti omuntu alina obuvunanyizibwa bungi, okimanyi? Aba muntu mukulu. Awo nga olaba abazadde baffe aba ne families nga bbiri oba ssatu. Bannaye. Ng'alina bazadde be. Tufunye abwatula. Abolabirira. Tufunye ku abwatula. Tosobola beera na family emu, olina omukyala we waka n'abaana bo, nga muno olina obuvunanyizibwa bungi. Nandigambye naawe oli musajja. Naye engeri gyendi princess. Abatabani bali kunyumiza *238 Ndiba ntuddeyo mu bukadde bwange. *10# nga je azze maama kyandibanga tuli ku kino kati.